Musemateka wa Uganda ne mu international law kitegeeza nti government erina abantu abasobola okugenda okukola business ku lwayo so siba sekinomu. Mwalabye Muhoozi Kagame ngasituse agenze Kenya. It was a mistake. Kubanga yagenze ku personal interest, not Ugandan interest. Mwamulabye ngasituse agenze e Rwanda. Yagenze ku personal interest sources za Uganda. Kubanga ono mvubuka wa LDU. Si mujase mutende kenti ainotwalo ya agenze kono. Era bwe yagenze yagende mu ngoye za bulijjo. Kitegeeza bano balina personal interest ezaabwe ng'eggwanga lya Rwanda libatekamu ssente zaffe. Wotogerele saziru echamu tuteyo keka kodyo ke mutanamanya era kenjagala bategeeza kalibwe kati esawa yonna omusajja gomula bazuru ali ngatacha sona kufunya mugongo kuteke chimuli ku meza agenda nenga tanna gina twagala tumukwate buvumba vumba tumulete mu koti za mateka bitebya. Wotogerele sawa zino omwami ono yagenze ku nsonga zizenga yengo omuntu nga kakodyo kano Kagame yadaino musambira mpira gudde mauli gutya. Yasi tuse bako lisiza enyonyi ya bombadia okumutu wala e Rwanda na abantu wabagende mtasa wade kulapa kukamera erono ya musinga nyengo omuntu so singa government official nensongeza abadde okatinjala mutegere nti na basirikale abateredde okuva e Rwanda ezo zibira diplomatic ties nga zikolewa minister of foreign affairs ya ino kule nsonga zino olokuba tabagende nti zino Uganda efigwa kabinja ka family nti buli muntu asobola okukola omulimu ate minisa gwe yali badde akola. Muhoozi ebintu byakola babikola nga babimuzannyira okuba nti bamulabisa nti alina kyasobola okukola, but in the other way side omuntu ali incompetent anasobola kukola kintu kyonna. Guno omuzannyo gwokugenderwa ndi okumiitinga Kagame yadde personal interest era Kagame n'abazannyira omuzannyo. Jjukira nabagamba nti boda ya Rwanda Uganda nzigala emisana naye emisi ekiro ebeera ekola ekino mukitegeera bulungi ne mbagamba nti era wagenda kubera lugo na baganda wali wakigenda okwapeninga nali mbategeza nti bano bagenda kuzanya omuzanyo nti boda bagenda jigulangira kuzomoza satu mulumu mbo Muhoozi yakikoze no guno omuzanyo muteketeke bulungi nyo. One, bana basajja balina personal grudges so si nation to nation. One, omulundi Kagame gwe yasembayo kujja mu Uganda n'agenda erwa kitula yayisibwa bubi nyo to the extent nti Salimu Sali yamukubako ne MP bwamukuba MP Kagame n'anyoka n'amugamba I'll pay you heavily era we nakusanga nja kukwata. Salimu Sali cha mujie kapeka na duka na agena na stesi ni ngeguru kuwanga ya liyachi maiti Kagame ya munonya. Uchitakira bulungi nyo, kati Kagame nasawu agare border orwa personal wrangles between him and Salimu Sali. Na ye, ngele chiba ino kuzanyo, wachi manji bulungi yotu kuno kuzanyo, ino kuzanyo kubuza kuzapa na Uganda. Where by, niti mwamula manti baliba ine entaru, renga ziri personal, si nation to nation. Rwanda kuingila Rwanda, walo border zisu kamubili, ne ezona zibadezi operatinga. Mwagala tuga abali mu Kampala kimula moto kazona na gazisi sisi yabaguzi bizivizi zitwala bita ruddawa ngira mugula amaso temula moto kaziliko ara e moto kaziliko na mapretizer na gazitwala bya maguzi babika sokoka kasi bituka ku border kitegeza bano bayina muzengo batuzanya muwanvu nyo kati ono gende Rwanda kabadde ka kodyo ku promoting amuntu ono kulaga ndi asola international relations which is wrong. Minister of Foreign Affairs, ya ino gendo kogela ni government zensenda na ngabaina chivagala yu kuregwanga, so siku wa personal interest. Ono ya genzo ngaba zanyomo zanyo, ila chemfamu laba, media njizisa suri dua sente mpiti okutandi kukupromoting nga Muhoozi Kainerugaba. Ne public figures, are itabana Uganda songa atema ina interest mu Rwanda, ngabaina one business, abagira utandi kukupromoting ekintu kino. Ne kushushu media mchirindi, ili abantu wa sasura sente okutandi kukupromoting omuntu ono. So no njagala bagamba ebintu bino njagala biyegendereze bulungi nnyo nga tugenda mu maaso ntandise bwenti project Muhoozi okugenda e Rwanda nsasulire bulungi nnyo ate nteketeke ekyo mukitegedde bulungi nnyo ngenze kukyala project gye bayita visit Rwanda mwenda abawagezi baseno abanyumira mpira gye mulaba it's a multi-billion project whereby it air attracting abazungu bangi okugenda yo okulambula njala kubuuza project visit Rwanda mumanyi ebirungu ebijirimu ndandisemwenti mwenda bali bagenzeko mu Rwanda yensi etaina bibira biryawo bya attracting abisolo kubera yo nsi ya nsozi na biwonko bali bakubuddeko national parks zabo zibalina ekibuzo kyengera kubulira wali webozizako lwaki national parks zonna zijudde mbanya Rwanda banayiganda basingo bungi babagobamu. Waliwe buzizako economic activities ezitambula mu national parks za Uganda. Waliwe chibuzizako. Chetumanyi geographically ekitambula wakati wa Uganda ni Rwanda. Ntibuli season olu amazike agave Uganda negade Rwanda. Begave Rwanda negakuma wa Uganda. Nemo chimanyi nti ebisolo ebisingo mungi 60%
bijibwa mu Uganda nga bitikiddwa mu containers ne bitambuzibwa ekiro okuyingiza Rwanda okola project gibaita visit Rwanda nchiddam mugenderere mwe nabatambula kati nakuzi nabagenda mu Queen Elizabeth National Park ebisolo byonna ebyali ebisinga obungi byatikibwa ne bitwalibwa e Rwanda mu motion buli muntu yanajja atasobola kutegeera omuli empologoma entulege amazike n'ebisolo byonna ebisinga obungi byatikibwa nga mu containers nebiyingizwa egwange lyalwa na mukiro nebatandika okukola packs zaawe mubateeka ebisolo bino ebyattractinga abantu abayitirivu okujja okuyingira egwanga lya Rwanda mwe nabasinga obungi mutambudirwa na mujimanyi bulungi nnyo njagala mu mbuli opaka zibalira ezirimu ebisolo nga sibya nga Uganda sibya badde nayo ebisinga obungi byaffe babitutte byonna babimaze babitikka kiro mu packs game packs ezisinga obungi nabiyingiza egwange lya Rwanda ayagala okufuna kiro gendo lambule Rwanda otegere Rwanda kyeki na tebasobola kubanga bayina ebibira ebisolo kwa contracting ensolo nga Uganda naye bayina ebisolo bingi nnyo reso nga tikali bisolo na bade babijja mu Uganda nga bitwala yiti kama containers babitwala yo project baita visit Rwanda already project visit Rwanda it's a multi billion dollar project nga ate Uganda bananyiri ensolo bananyiri butonde tetucha asobola kuingiza the million dollars ebiri omwaka mutwalize mu kubanga tualize mu yonna yafa bagiri nyako bana basajja fetwe basi batwala ebintu byonna nga bino kubera eyo no njimaliriza kati nyeze ku information endala njagala kutegeeza bana Uganda mwe nana dala bana abo wala abatwali ba muwanga gaba walabo banyinange njara bategeeza mwegendereze nyo waliwo ekintu ekikusike kimutamanyi ekisokera dala waliwo obubbi obuli ku internet nchimanya bambo no nyababezi munonya mikwano ne kitufu kiri nti ku shopping ya kuno kulika ababbi kulika abafere abafere nsimbi za muze mukoledde banga mulinya lyo kufuna mukwano ngate kichamu ari ne kirala ensize mugenda mu kimanye nti mugenzo okukola neza bulabe nnyo okusinzira kubigenda maso nzizemba gamba lunye nti mwegendereze nnyo kampuni ezibali takuba ziyina ebigendere byenja olwe mutamanyi ngera temusobola kutegeera kye kigenda maso olwaleero njagadde nsokemba information ndokemba information ndio kengende ku programu ya mwe eyaba na bali miyumba kubanga njagala okusembya ayo kati njala tandika bwet Waluo akakodyo kemota na manya. Kaluwa. Ekibiina cha National Robbers Movement. Mwachimuita NRM. Ngachikulembiramu omupembe yoso. Tapasila mtanu waka rechezensi ya lita mzei zede. Ngomuyo kawacho ye mchara Jessica Arupo. Wala mchara Museveni namba meka sejimanyi. Ngero miyuka omuka speaker. Omuchara gubaita Anita Among. One mchara Museveni namba meka sejimanyi. Abantu wanabata niso kuzanyo muzanyo kukusiri wazaba na Uganda. Nga watuogerida, ekyomugenzi abadde governor wa Uganda, kitandise okubeera mawulire nga kibuzaabuza abantu. Kino tebabadde yako sente, bana basajja balina olukusufu lwebaagala bajja kumulamwa. Bannange, nazize kuno ng'omuntu bw'afuna omulimu asobola okuba ng'asobola okwetuusaako kiki kyekina kyekiri. Watuogerera essaawa zino emboozi eri ku mawulire mwenne bakutta mubabiro bambi bino byonna baabitadde okubabuzaabuza. N'omukyala statement zaakoze zonna mpandiike bulungi nnyo ng'abalaga nti yayogeranga ne bba mugenzi bazimba ennyumba n'agaana tebakulya sente. Omusajja ina properties empitirivu zemutajja kukiriza ete bakoza abuzakana kuleka abanyarwanda kubaga government ya Uganda kubasereza bana Uganda wotogerera essawa zino omusajja ono abadde afuna milioni 5 entufu mu voucher nengo omusajja ono afuna n'obukadde obuwere 10 per month okuva mu Bank of Uganda beba manisele tebade bazikolamu wotogerera njagala bategeza nti ekololo yonna gomulaba ettaka lisinga kolo ebitundu 7 ku buli 10 ettakere lya Bwakabaka bwa Buganda. N'ennyumba eziye kole zisinga obungi ebitundu 5 bikulu 10 ennyumba ezo zonna za Bwakabaka bwa Buganda. Ng'oggyeko ebitundu 10 abafuzi b'amatwale ennyumba ze baali bazimbidde ebitongole ne bambasadaza b'ensi endala ez'enjawulo. N'ennyumba ezisigaddewo ez'obwannannyini abantu abaali benkanamu baali baguze ettaka eyo nkitegeeza nti n'abasajja be bava mu nsiko gye baatuukira kolo kubba mayumba. Ennyumba gye bagaba gye gavana mutebiri erimwaka abadike kaluwa wandike ekintu kino wammango kitegeere bulungi kitegeere wanoka wali amawulire ekitufu kiri nti mutebiri musajja mugagga fuge aina ensimbi empya n'enkadde era nga aina ebyobugagga bingi nnyo mu Buganda bakuba tebajja byogera mwavudde nga muwulira omukyala ono vice president Jessica Arupo omukyala wa Museveni era gye njala kutegeeza mujja omulamu bamuyita Jessica Arupo ate nono Bela bango kwa ujevi wajolo ne Museveni okuva mu nsiko president ya muujiza leero era kye kimwogeza ebikikinike nga wanika amabati ku nkoma tugenda maso omukyala no yavudde na gamba nti kiba kya kuswavu nnyo okuleka okusula omukyala ne family ya governor ebweru tumuje bonjo
Ekitufu kiri nti amateka gasoma nti omukozi wa government yenna obera ne nyumba y'omulimu era omulimu gwaggwawo oyino genda okunonya woyino okubera amateka bugali enyumba eno eze ekozesebwa governor abenja olwachi kumutebire go mugamba tugumagala okuwa enyumba eno nga badde afuna omusala gwa milioni 5 mu voucher nenga ekitufu afuna milioni 10 plus buli mwezi era nga ine byogagga ebitali nalina akakojo kakano mukamanyi bulungi nyo mukawandike kanga bategeze abasajja bano baleeta ekintu ne bakasoka ejjinja mu kisaka okuwuliriza mukyala Museveni Jessica Alupo alina enteekateeka ezannya omupiira ng'agusindika aguza wa bbaawe Yosere Tobasula mutano wa Kalekyezi atya bakimanyi nti Yosere essaawa yonna Katonda yawo ndimuyita oba wandigwawo ekikanga wa gavumenti ne bagivuunika kuba nakyo kijja kujja essaawa era kigenda kujja bwe bati bagivuunise ye kinyinya yinza oga nti mpummudde bamuzannyira omupiira guno wa manga guluwa bwompulirize Mukyala Museveni Jessica Alupo ye myuka president yavuddeyo n'atandika okukangala ng'alinnye ku manda ng'alinnyiddwako lubaale n'agamba nti kibe kirungi nnyo omugenzi ono tumuwe ennyumba n'agisigalemu eyo bwa governor kati governor agenda okujja agenda kusula muyani mbuuza ggwe mukyala gwa kanula amaaso alinganga alidde kamulali gw'oliridde mu nkolongo ekituufu kiri tulina okugondera amateeka bw'abanga abaddemu nga governor avemu kubanga ennyumba ya Public of Uganda so si ya busikirano agivemu omuzannyo guli bwe guti baagala ennyumba eno bagikwasa mu famire ya Mutebire kituuka okuba nti Museveni waabinnyukira oba waabiviiramu famire bagigambe n'omukulembeze abadde omukulembeze w'eggwanga ng'ataliwo mbukyawo nti kuzimu ku State House naye nga gye batagetinga ye nakasero bagimuwe agibeeremu asobole okusigala ng'ali mu Kampala bulungi nnyo ng'akajjaza emirimu gye ng'alaba eggwanga bwe litambula.